Yo Gundam, yo get it. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Uganda Byogere, yenajyo sinzira kubate ngo tulaba kubirizo subscribinga, okusharinga, commentinga sako nokubonyesa ebya Uganda Byogere. Tugamba tuli nawe mu buli mbeera, eyokusanyuka, eyokugatirako, kola analysis, nokubate nga tukubonyesa buli kimu ekigeza kubate akikugatako mu ngeri y'omubendala. Nza kakalamu the answer. Nina tata Sam, bwe tudde naye, this is my first time okubate nga kulaba ng'oli kamu. Bikususeeko. Simanyi nakumanya. Yereka, era kangambi binsuseeko, banna kozi musango ki. Baawo. Waliwo ekintu ekijja, tulaba kiri light. Baba atyo, baba namuli kizimu kusenga. Nafe nafe tuna pressure y'abantu abatiye malega. Akatugamba nti, aba naye mugere mutuyambe mutunonyezeeko ku muntu, ona atubuulire kino kiri kitya. Ate aba bakuliye mabega ne bakubagira baba agalumanya kiki ekigendera ku muntu waabwe mu kaseera ya bitambula bitya ona nkusi bulungi n'akamu kiki eri mu misibe mirimu nga tulita ebbali tulina ekyomukyala brown sugar kye kituleese specifically sala tulita ebbali sabo tukuweeka okwo akuyambo eyo ekintu kino kyonna bwe kigezaako okukwate nga kitanda eri akola kumukutu brown sugar ya posting za bifana nga nga kuliko baby nange nga yebaza Katonda olwo kumuwa omwana nga nebaza olwo kuyimirira naye mu mbeera eyo nga tata obuvunanyizibwa tata yes kati nabiteekayo ku Facebook by the way nawulidde nga nange tinditached nera nange nembikwata nenfunayo ne kubirala byonna badde nali mu ssimu nembiteeka byo nange nebaza Katonda naye ne mwebaza okubeera outstanding up fam nga maama obuvunaanyizibwa tulya taata ne maama waliwo ekibagatta kati taata maama maama ye muntu azadde yes sir ni taata ye muntu azadde yes sir waliwo abamu betugamba nti ono angwanidde ekitiibwa kya maama yes because nti azadde nga n'omuntu omulala somuyita maama n'omuntu omulala somuyita taata but waliwo ekintu ekibagatta biologically kuyita mu ngero njogera ku mwana waffe oyo gwe yapostinze nsobola nkugambye ebirayika byansuseeko buli muntu wambuuza ga kisobokashocking mbuno sugar tazaala abadde talina kuzaala batalina kuzaala mu musajja yino banze nze sina kuzaala I don't know why is the problem okay the problem is relationship ebadde yekwese enautai nga tewali akimanya ekigera mu maaso era nga gwe nga gw'omuntu saagala kuyingira neitu personal life yo abantu bamanyikoko ku mukyala wo once upon wali okozeko ku birthday n'omwanjuli eri abantu nga bamulaba nga tulaba happy family eri wakati wa tata Sam Robert Sade n'omukyala gere point so after ungaise wakaseera katona ati tulaba omukyala omulala that's the problem Naye it's not a problem. The only problem is ndowooza bakuba kati ffe tuli mu spotlight. Naye kati abantu balina abaana balina n'abakyala. It's not news anymore. Kalamu azadde. Abantu bangi alina abaana nga alina abaana munaana mu bakyala munaana. Sigamba nti bwengenda okuba. Naye olw'okubanga munnange bo tebali mu spotlight tebijjira nnyo. Yinza n'okuba tebamanyi mukyala kakalaamu. Naye nze
Baba soka kukunja, kaza mama samwezi za kebu watu kwa zanya. Yes. Awa kwa zeba tansa. Kwa zeba ya kandi, tu mchalo. Yes, ni mamu laba. So, mshina wa chiri. Okay. So, chiri huu, itakwari mechi ya manchiti saa. Chiri huu. Okay, tuwa le miezi muinda. Kujo mchalo nwafu ni ulubuto tuko zaadu. Eje miezi muinda jitubala jenjini. Kujibala angate, msiri yu wali wopo wakana kwa sipapa ni brown sugar. Mwemba. Nimbi. Kwa hanka, kwa soke nkuwe kizamu. Saga na nyoku denga na linyari ya mzee sipapa. Kwa mwe chitiwa. Sipapa? Mwe chitiwa. Ati mkwano kwa hangi. Nimbo tokari ya kuwani? Yes. Mkwano kwa hangi. Saga na kuli denga na nyuna ye. Keba ya ukanyi mkovidi. Echo chikiri ziganya na hangi. Tuchibalaba. Keba ya ukanyi mkovidi. Covidi yika yika. Hatupo mwaka nwe mye zikati. So ya leso mwana. Ndi mkuwe. Tumfuga speed. Kwa zinga cho ya gara uwe. Leda sara ulire. Wanti guba doga mambu. Baya ukanyi mwenyezo wa mwenda juno. Mande ngeza kochi bala kato. Leda. Yeka yeka COVID ni njaga na mtudemu timing ntufu. Yes. Yeka yeka COVID. Atuto mwa kanoe miezi jijino. Tuli mguwa kuna. Baya tugala mguwa kusatu. Mguwa. Nyanja mu January. Ndiye kati ntuno ulida umukaro. Yes. Mguwa kusatu. Yes. Chite geza ncho mwa kanoe kusoga. Kati hatitu tukachukigata kwa timing ndale yali wo before COVID. Vya deep separation. Mkabena mwuriko doza mwubi ina. Kubanga sugar. Kwa ukana kwa while making that news everywhere. Kukibira mwuri kwa disu za. Mwuri kwa mwuri nyezi mwenda. Chita ingeza relationship ya lubi kwa. Tachidi mwuku. Mwuse manya kati wali wala wali bagamba. Mwuyage na nabu wa mkazu wa mwuskapa. Lazi manya kichipi chipi. Haa. Nida. Bantu wabu bahari bahaya ukanamba. Bagi November uli bahaya ukanamba. Nche ngamba. Newe kutubira tutunuri time we bavida yuma uli. In relationship yang itu saya kata umum fakta, ya kabar tanda kiri ini memakai si papa, nubat tata sama namu pasa, nee cangga. Wakati aku ngapa bakau kana, baru beli betul aku brown sugar, ngapa gambar cahaya nak kuat tengah sok ramu liham, bini beli lima tamu liham, kamu controlling goce, apa dia bawa bawa menerima zaman bawa mesti ramu mesamu, kamu controlling goce tu komite kalau mau beli angkat disebut. Now, but I don't know what I'm talking about. I can't wait to go to the house. I can't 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 go to the house. Yes, we're comedians. Ne kino bwe kiri buli muntu alaba omuntu kati olwaleero oyinza okunyonnyola kakana n'agamba oyo muguu wa ddala obikibikibiki akitegeera naye bilavu tebimanyi ebyo lavu gao yes kasa lavu ebaw ebyo tebimanyi semanya rehabu eyaki yali abadde teri naawe bigambo by'omuntu ate kati tosobola kusirisa buli muntu ayogera abamu baleke bongeri nemubeera nga kisibamu ogenda kusirisaaliwa Unaino boyogedde onala omusanze mukatalo ogende mu mwaka tuchogera sigende sirimwe tahabu sijeta ganzuno ndimula ate boyongero kwewa kwenye obujuze balabira datu balatu kwa maya ndimu mulala gwechikube mwaka fana yingo lyaga mtamide mtamide nga bwatambula oya ba mtamide yesterday nakukubide ke simu nga ndabye bifana nyo nyo kugamba bino siri amawuli nja tugire mu ngaba Omwana wuo, era omwana brown sugar ya zara abana babiri kubanga twasoka tulira nga batugamba nti omuya omwana wuya ate nga waise banga tulo ne tulira nti ate yazadde kati kwe kukubira n'ongamba nti ya zara babiri mutulula awo wali nti yadde bya mawulire ebintu bisimanya omwana yazara n'afa yababyogera Bobo kubuzanza sibimani uzimjogera chini na bobo kaka kuche mani chiche chiche. Mwana shule azara abana wale. Bobo ina bache. Bali. Boka mumu na amuita. Bila ito kubuka. Bila kubuka. Ewa sigara wabu. That is the story. Iye ntu fuya mfete tumani. Nibi wenyine ababi yogera. Sika kasanti sugar ya bibaga ama. If they can reveal the source, then chichiria yo. Na hifete chetumani chilala. Ati ida tosobola ku kakara mu kati newe nsanga story nga siri imu nga kujoge ngiri kutambula ku internet nga tumbuziza
kubiri namba za muzilina ekitegera kale binyuzo kutaki kunenya ku rondo wandi batombuza naye wali tomanyi nze nkudde yo kati na ye wabira ngo mtu takukati ntandiko cho jijeya nkubuli de bitofu chiri yo ajina gengo abe ayogere chaja kudde wayaba ngati chitufu che so omu yavuka very sorry mano na muzika bamuze kayiganga Wanji? Umar ya muzika yiganga. Wanji. Ma muzika yiganga, ati wa baba mshe. Muze nali siri yo. Iwanvu mu, mbadde siri yo. Mbadde ntambula mnyo. Na ye ngendo, kajije ye ngendo kubira we no, kusaru mani kubuka mshe. Ngandi, nga siri akisese. Ichokula nitimogu. Uyayogira kuna abantu abamu abakulu mama beuri wawe uchi agamba abera taliyo jambu tumuzeke bachitegeera bachitegeera kati nzati ngenda kumanya nga bagenda na kutuuka kuziika naye nga ndi wala waliwa nina gye nali nga ndi nkuyiyamu kasente kubanga efuluma nja tukyakola ne nziruka ne ntuukayo ne nziika nakwera omwana Nenu zekako, netutesa, kama, this is not a permanent home. Ila tuja, tugenda funa ya obote, na ya kasenti, nga umanya arrangement, tulabenga kushiftinga, umana kumuza kuta. Very sorry. Awa tulaba kumukutu kwa Uganda vyogere, Tata Sam, this is, we mnumuli kwa ngu kusoso kwa tenga mulaba angalisoka, Net down, maybe one way then a 2-3 in a big girl, younger than what thing are you doing? It's your turn of what thing or more chance of moving with Visa, Muchari Muchanacha item, Casera Gun. Very sorry, Chat to come. Relationship, I'm a little bit, Elabon Shiba, Pans Riza, Omazin, Bira, Pana, Elaba Zadova Savachi, or 2-3 My name is Saba, a soccer for you in the game. Night over money, to the moment times. I know I are comfortable. Na bwe tuyiya, kye tutuukiri defe na. Zaya ndi olumufuna, n'omufunda akalina, n'omuzimbira. Naye, she's comfortable. Bala zadde b'omwana bakusaba ki? Of course, teri muntu yenna yina mwana wa muntu. Omuzadde mbu asirisa busaya bonna baleka bakole kye baagala. Baagala official introduction, baagala okumanya ng'omwami. Ebyo kati, those are obvious. Obviously. Katingiyo tragedy yaliwo ila yali biwanvu ko kagama kachora obuzibwa twade kutumanya ile CD ine bidwa which is ko chiba cho chizize kagana next step tunara ba chikata ko acha liyo cho kwese chikuru kumuti chili ya kitambia rawo chino chonda cause the boy yero gamba yali biwanvu katika ngwe cho kula bidwa omwana nga mazo cho wali muzadde nna Kozi ngo msajja tategeye. Ayinza kugamba nti mwana nga bamuzeeke wa mama. Ekyo si kikaki. Nkugamba nti byali biwanvu. Decision we taking ibwa. Omanyi tekitegeezo gamba sikyasobola basazaamu nti katika tukutwala ate eri. You know what it means. We nkuddira kawunvu n'akaga. Ekitegeera ate ebintu by'okufa bino bizibu. Omuntu w'atandikira okubuuza kati Utia, kacu bici, betega ya. Baru-baru dia ubi, baru hanya buat cimu, buat tu ni nak wo. Up to the last respect. So if I say yang ini mampu, biasa kan aku put damun ni, aku I become emotional. Ah, kat orang yang aku sambil. Aku dah nak, siapa yang belum sihat, najis. Atau dia wamun awak mahu yang bela diorang. Kalau kat orang ni siapa, ganda, macam aku minat bela pun. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.